Weze chiro, chiona kuruwariro, ena kuzo mweze tamude tubala muenda. Omwezi guwa muenda umuwa kabiri ya biri mwebiri. Ngenzo kujia kumpeo nga Charles Philipo Arthur George, gwemanyinga Prince Charles. Ye kabaka wa Bungereza. Afuse Prince Charles owokusatu. Na afuka kabaka wa Bungereza. Bomu kulembezi wenono wa Bungereza. Owe kuminabasatu. Oruvanyuma wa mama, Queen Elizabeth. Okuvambula mu bwenseno. Programu yomuna unaku uruwariro tugina tambulirao. Zese Ntongo Frederick Lugonvu. Nkweba za okubango utwega seko. Habari mubitundu biyo gwange vye njawula. Oinzo okunonya uwe jitandikira na yekubula. Na inzi kiliza tugina kutunulio bulambu mumbeji wa Queen Elizabeth. Eyavude mbulambu enseno unakulegulo. Bagenda kumare banga na kukuminga kungubagirwa. Bigenda kutambula bitia. Bichibi ya alese. Nente kateka zuba dezitia ngatina vambulambu ansenu. Abakulu mulio ulangira na urubiri. Nobu kule mbeze bwa Bungereza. Baba deba manyeda. Antisawa yona omuchalo na agenda. Njagila tandikia unakuruwa leo programu yomunala. Ngatuto tola obulamu we. Okutusa luafude mobulamu obwensenu. Ebisere ebisinga. Waluo programu kubelele nzibu okutandika. Nono nya ugendo jitandikira na ugendo jimalira. Kubanga omuntu agendo okwogerwa ko ku lwaliro. Bwembasira bidda akwata kya kubiri mu bantu abasinga okuwebwa ekitiibwa. Ne wankubadde nga waliwo abagamba nti ye muntu abadde asinga okuwebwa ekitiibwa. Sijja gamba abadde naye kange nti ye muntu asinga okuwebwa ekitiibwa. Abantu babiri mu byafaayo by'ensi eno ne bwona alinnye ddala n'otuukawa. Ne bwona akulembera ekyalo ky'okumala emyaka 10 nga Mukama akusobosezza. Abantu babiri. Papa ne Nnaabakyala oba kabaka wa Bungereza. Kiba kizibu nnyo okubasinga. Bwe ngamba nti abadde namba biri mu bantu abasinga okuwebwa ekitiibwa. Mbeera sirimbye kubanga papa yali mu kisooka. Papa mukulembeze ow'abantu abali mu buwumbi. Twogera ku bakatuliki bonna. Ono abadde mukulembeze ow'amawanga ag'enjawulo ku lwaliro tujja tuukawe maasaawo. Nti abantu bangi bagamba nti Nnaabakyala wa Bungereza. Abalita kumakubira Nnaabakyala wa Bungereza nedda Nnaabakyala wa mawanga 15 gabadde akulemberanga Nnaabakyala singa abadde musajja yandibadde kabaka wa mawanga 15 nga ne Bungereza mweri yavudde mbulambu ensino unakuleggula era ekiro kyonna kutuusa ku lwaliro amawulire ge gasaanikidde tugenda kumala ebbanga lya wiiki nga 3 oba oliawo nga tukulaga obulambu bwa Nnaabakyala wa Bungereza. Ono omukyala gwe twogerako ye mukyali yatuwa obwetwaze ng'eggwanga erya Uganda mu mwaka 1962. Tuzze mu byafaayo. Ono nja mukunyonyola nga mujja muto kubanga mutegeera. Namusoma ne mukenkuka. Ye mukyala asinga okube owamaanyi mu nsi yonna. Ye mukyala asinga okuwebwa ekitiibwa mu nsi yonna. Ye mukulembeze owa Bungereza ng'obwakabaka. Omukulembeze w'ennono asinze okukulembera Bungereza ebbanga eggwanvu era yasinze okuwangala ebbanga eggwanvu nga mu bakulembeze ab'ennono akwata kyakubiri omukulembeze yamumenyawo okukulembera obukulembeze w'ennono ebbanga eggwanvu yali kabaka Louis ow'14 owa Bufalansa abasinga mmanyi King Louis the 16th ono kabaka Louis ow'14 owa Bufalansa yasinga ye yakulembera eggwanga oba obukulembeze ebbanga eggwanvu kati mu babaddewo yabadde akyasinze omukyala ono yafiridde ku myaka 96 era bw'obuuza nti ki ekyamuse kibeera kizibu okulekayo nti afudde bukadde kubanga akaseera katuukanga newankubadde waliwo endwadde ekulumbi naye nga singa tobadde mukadde teyandikulidde newankubadde nga betuba tumanyi Queen Elizabeth the 2nd naye abadde n'amannya 3 kwamabatize Elizabeth mu Luganda nga bwe tumuyita mu luzungu ye Elizabeth Alexandra Mary ago gonna amannya ga nsonga Elizabeth lye linnye ebbatize lye baamubatiza ono gola baamubatiriza mu lubiri tebaamutwala mu kyaki n'okusoma yasomera wakati yasomerako mu kyaki amini mu ssomera yasomera waka era kizibu nnyo omuntu okera ku makya n'agamba nti oyo ogi wange tewali omukyalo ono mbadde nti Elizabeth lye linnye ebbatize erinnya Alexandra bali jajja mukyala ku saidi ya tata naye nga jajja mukyala owookubiri oba ntegerekese va kuona azaala kitaawo buterevu naye yazaala kitaawo jajja olwooba otandise okumuyita maama bwe mbaseerabidde
mama eyazala jaja eyazala kitawo yeyali Alexandra mwebaje erinyali kati ono Alexandra agenda okufa nga akana kano kazalibwa kagenda okuzalibwa nga Alexandra jaja wako afudde emyezi mukaga emabega kati ogezako kumaligase ne bamubatiza erinnya eryo kati Maria nalyo linnya lya jaja mukyala jaja mukyala azaala taata awo ndowooza ntegerekese Nagambi yafiridde ku myaka 96 yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali 21 omwezi gwali gwa mukaaga omwaka 1926 yagenza okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 8 olunaku lw'eggulo omwezi ogw'omwenda omwaka 2022 nga tubala emyaka 96 akulembedde obukulembeze obwa Bungereza bakulembedde Bungereza ng'obwakabaka okumala ebbanga lya myaka 7 yali kulembera okuva mwaka 1952 kubanga yatuzibwa ku Nnamulondo ng'ennaku z'omwezi 6 omwezi gwali gwakubiri njogera ku Nnamulondo ye Bungereza ennaku z'omwezi zaali 6 omwezi gwali gwakubiri omwaka 1952 bwatuzibwa ku Nnamulondo tugenda okubala okutuusa ku lwaliro gy'emyaka 7 gyakulembedde obwakabaka bwa Bungereza era ye mukulembeze wa Bungereza asinze okulembera gwa ebbanga eggwanvu mu bbanga ery'emyaka 7 lyamaze ng'akulembera Bungereza akulembereddemu amawanga agawera 32 nga bwe gambye nti paka kati obadde okimanyi nti ye mukulembeze wa Canada ono Nnaabakyala wa Bungereza ye Nnaabakyala we Canada era y'abadde akulembera Canada ahojja kujjawo mu bbanga lyamaze akulembereddemu amawanga 32 nga mawanga 32 gakulembeddemu ne Uganda mweri ne Kenya mweri ku mawanga 32 agenze okuva mu bulamu bw'ensi eno ng'akulembera amawanga 15 ng'amalala amawanga 17 agawadde obwetwaze okuli ne Uganda ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi ogw'ekkumi omwaka 1962 tuli mu byafaayo Nnaabakyala we Bungereza naye nga mbategeeza muganda ng'akulambugani kanamugira abantu bagambe programu omunaala mwagisabye maasaawo omwezi ogw'ekkumi nga gutandika ab'ekinoni tugenda kubeera mu Giyoma Hotel bwekwata omutwalo gw'osirike tujja babulira era bwe tuva ku Nnaabakyala we Bungereza ngenda muwa wakati wa wiiki 2 ne wiiki 3 mugale tuyinayo Joaquin El Chapo Guzman final ye abasinga temujjukira na wetwakomo nnyino omumaliriza Joaquin El Chapo Guzman njja mubawa naye nga tumaliriza Joaquin El Chapo Guzman bwe katalijirya tayi kumanya byali bituufu oba nedda Titanic yatomera sawa mmeka omusajja captain yali avuga emmeeri eyo yasimatto Bungereza kati omugenzi gwe tubalira olunaku lumu lw'amaze ng'avudde mu bulamu bw'ensi eno agenda okujja ku Nnamulondo mu mwaka ogwa 1952 yatandikira ku mawanga 32 era ku mulembe gwe kwe kubadde omulembe gwe gubadde omulembe gw'okugyawo obukulembeze bw'amatwale naddala mu Afrika obukulembeze bw'amatwale tebuggwangawo kubanga gavumenti Canada yagikulembera oba ntegerekese obukulembeze bw'amatwale tebuggwangawo naye mu Afrika bwaggwawo era bugwereddewo ku mulembe gwe ogwa Queen Elizabeth ku mulembe gwa Queen Elizabeth we tulabidde Bungereza ng'eva mu mukago gw'amawanga aga Bulaaya ku mulembe gwa Queen Elizabeth omumbejja Diana kwe yafiira wanji ku mulembe gwa Queen Elizabeth omumbejja Diana Princess Diana kwe yafiira ku mulembe gwa Queen Elizabeth Bungereza weviridde mu mukago gw'amawanga aga Bulaaya European Union ku mulembe gwa Queen Elizabeth gwe tulabidde nga amawanga Bungereza ge yali ekulembera aga Africa gwe tulabidde nga gajiva mu mikono ne gadda mu mikono gya America ne China kubanga kati amawanga mangi gakulemberwa China amawanga mangi gakulemberwa America bwe boogera aga amawanga tegaddamu kubanga eri emyaka 7 n'ennaku 214 zaakulembedde nkugambye nti ng'oggyeko Kabaka Louis ow'14 owa Bufalansa tewabadde amuwonyamu omukyala ono tugenda kumutambuza mpola teyalina kubeera Nnaabakyala wadde nga yalina naye obw'ogoberera olunyiriri lwe yandibadde ajjiramu lwali wala nnyo oba ntegerekeza bw'ogoberera olunyiriri Nnaabakyala wa Bungereza kwe yajjira ono kati omugenzi yandibadde kizibu okubeera
kubanga ndoza unja kuwa u party yao nienda kuwa buzari bwe nenga sina genda kubuzari njagala sagala wira bile nti omwako guwede omwezo gokuna kabite we Philip Mountbatten we yavira mbulamu bwenseno jukira bafumbire gwana mu lukumu lwenda mwana mu musambu one yali prince wa Greece na Denmark mu bisere ebyo era obufumbo bwabwe bwamala ebbanga ya myaka nsanvu mu esatu okutuuka ngenda kuzomwezi zali meka zali meka akuramuze ennaku z'omwezi zose yotenda kujukira zose zijukira naye omwezi gwali gwakuna ogwo sinza gwerabira omwaka oguwedde Filipo we yafiira wavidde mbulamu azadde abaana babadde bana okuli Charles owokusatu katwinzo gamanti ye kabaka wa Bungereza okitegedde ekyo tekikyali kuwakana twinzoga nti ye kabaka wa Bungereza kuliko omumbejja Anne gwe bayita Princess Royal kuliko omulangira Andrew Duke wa York kuliko omulangira Edward wa Wessex bebo bana balesi mu bulamu bw'enseero be yasobola okuzaala taata we kabaka George ow'omukaaga agenda okufa mu 1552 mwezi ogwokubiri Queen Elizabeth yalina emyaka 25 mu kuba n'emyaka 25 kitegeeza nti yatula ku Nnamulondo ng'alina emyaka 25 tujja agenda okutula ku Nnamulondo gavumenti waabeereddewo mu bukulembeze bwe akulembedde amawanga 32 wabula agenze okuva mu bulamu bw'enseero ng'amawanga 17 gafunye obwetwaze ng'asigazza amawanga 15 wabula agenda okujja mu 1552 waaliwo amawanga ameka waaliwo amawanga 7 ge yatandikirako kwaliko eggwanga lye lyennyini erya Bungereza Johannes United Kingdom ntegerekeka kwaliko Canada paka kati ya chajina bala New Zealand bala Australia paka kati ya chajina Australia jolaba ye Nnaabakyala wayo yabadde Nnaabakyala wayo bwaba musajja kati ngabo olaba omulangira Charles kati ye kabaka wa Australia South Africa jukira mukaseera ko yali wansi wa Bungereza eranga yajikulembera Pakistan yali wansi wa Bungereza eggwanga lya Sri Lanka mukaseera ko bali tanga Ceylon mwali soma konzikiriza Ceylon lyali wansi yuwe kati gema wanga musanvu ge yatandikirako naye agenze okuva mu bulamu bw'ense ono omukyala alambudde amawanga agasuba mu 10 over 100 countries as tambud naye agamu ku mawanga gogamba nti gakola kyowandise historical visits and meetings gali amawanga nga 3 okuli eggwanga erya Italy Republic of Ireland yagendeyo mu 11 bali eggwanga erya Russia Russia yagendeyo mu 1994 bala historical visit eye China eya 1986 Yesura n'agendayo ensi yonna newuniikirira ono gw'olaba asobodde okukyalira bapapa 5 ku mulembe gwe njagala otegere ki kitegeeza kubanga bapapa ng'ovudde ku papa eyavaako naye bapapa bonna babadde bamala kufa ne tulondoma kubanga bwe kiri njaga bwe kibadde ng'ovudde ku bino ebyafaayo ebyaliwo naye ku mulembe gwe okuva mu mwaka 1952 akyalidde bapapa aba ekitegeeza alabi bapapa bananga bafa oba basatu nga bafa abalabye ku mulembe gwe abalabi bapapa basatu nga bafa nga sinabakuddusa misinde njagala nkutambuze Queen Elizabeth yani azaalibwa atya na gavumenti Nnaabakyala Queen Elizabeth yazaalibwa ennaku z'omwezi zaali nga 21 omwezi gwali gwakuna omwaka 1926 Nnaabakyala baamuzaala misana ku ssaawa 8 n'eddakiika 40 Nnaabakyala teyazaalibwa ku mulembe gwa taata we njagala kano okawulire bulungi Nnaabakyala agenda okuzaalibwa nga kitaawe Duke of York mu kaseera ako King George ow'omukaaga kati gwe twogerako nga kabaka taata wa Nnaabakyala mu kaseera ku si yali afuga omukyala ono azaalibwa ku mulembe gwa jjajjaawe kabaka George ow'okutaano kyokka mu kuzaalibwa ku mulembe gwa jjajjaawe kitaawe yali Duke wa York mu kuba Duke wa York oluvannyuma yafuuka kabaka George ow'omukaaga ye yali omutabani ow'okubiri owa kabaka George kitegeeza nti omutabani asooka yalina okusooka okukulembera ntegerekeka kitegeeza omutabani asooka
ye yalina okusooka okulembera. Ate nga bw'avaako singa yali azadde omulenzi yenna oba kyawo, kitegeeza nti abaana be be bandizzeeko. Ono kyandibadde kizibu okuba nga akulembera. Maama we agenda okuzaalibwa mu kaseera ako nga tannalowooza nti asobola bawe jojo w'okutaano asobola okufuuka kabaka, kubanga taata yali akyaliko. Ono era naye lyerinnya erya Queen Elizabeth. Okubaawula oli ye Queen Elizabeth ow'okubiri. Ono Queen Elizabeth the Queen Mother kyekibaawula bonna beba Elizabeth. Era bw'onoonya Elizabeth e Bungereza mu lulyo lw'obwakabaka oba mu lunyiriri lw'obwakabaka bali babiri, kati aboogerwako ku mulembe guno. Ono Elizabeth the Second oli Elizabeth the Queen Mother, ye maama we ye yali Duchess owa York, nga bbaawe ye Duke owa York. Kati okuzaalibwa kwe tekwali kuzaalibwa kwa bulijjo ng'okwaffe. Maama baalongoosa mulongoosi, Elizabeth the Queen Mother baalongoosa mulongoosi, yalongoosebwa bulongoosebwa. Nagambye nti okubatizibwa, omusajja eyamubatiza Archbishop yali Archbishop wa York, bamwitanga Cosmo Gordon Lang. Ono yafiira ku myaka 81. Yafanga enaku z'omwezi 5 omwezi gwali gwa December omwaka 1905. Naye okumubatiza baamubatiriza mu chapa ey'obwannannyini bwa eri private esangibwa mu lubiri lwa Buckingham, olubiri olwogerwako ng'ezimu ku zisinga obunene era ezimu ku zisinga okubeeza ebbeeyi mu nsi yonna. Baamubatiza 29 omwezi ogw'okutaano, era kwe okumutuma erinnya Elizabeth mu Luganda. Omwana ono nga kakyali kato y'omu ku bantu abaasinga okwagalwa mu Bungereza, nga tewali yali akirowooza na kirowooza nti oboolyawo asobola okufuuka Nnaabakyala wa Bungereza wabula obujagujagu. Baazaalibwa babiri, omulala yali Mumbejja Margaret, oyesimanyo bamwamuwulirako Princess Margaret. So yafa jjo lyabalamu wano mu 2002, yafa 2002, yafiira ku myaka 71 bwe baabazaala babiri. Era bonna nga bwe mbagambye aba babiri, Queen Elizabeth ne Princess Margaret muganda we tekuli yasomerako masomero malala g'ebweru. Baabasomesezanga waka, omwana baava buto nga babasomesa amasomaga amasomana. Baabasomesanga Ebyafaayo history, ne babasomesa literature, ne babasomesa language pozi ne music, kubanga Queen Elizabeth yagalanga nnyo music. Byebyokka babasomesa ewaka. Okubabatiza babatiriza waka, n'okusoma baasomera waka nga mama ye supervisor. Abasomesa baalingaawo nga bo mulimu gwabwe gw'okusomesa abaana bano Ebyafaayo history, Bungereza yetya ogitunuulira otya, tukulembedde mawanga galiwa, kino kyaliwo kitya. Era kigambibwa nti Queen Elizabeth agenda okuweza emyaka 15 ng'amanyi buli ekikwata ku ggwanga erya Bungereza. Ekirala kye baamusomesa yali language oba olulimi, baamusomesa literature ne music. Nakambye nti mu bulamu bwa alabye ebintu bingi, naye awaddeyo obwetwaze eri amawanga ag'enjawulo. Nga naffe wano mu ggwanga erya Uganda, singa si Queen Elizabeth osanga twandibadde paka ku lwaliro tetufunanga bwetwaze. Osanga twandibadde paka ku lwaliro tetufunanga bwetwaze. Naye nga sinagenda ku mawanga agafuna obwetwaze bagafunidde obwetwaze ku mulembe gwe, njagala nsooke nkulage mawanga ki paka ku lwaliro nga yagakulembera. Antigua ni Babudo limanyi lirimu abantu 9,913, eryo ggwanga paka ku lwaliro ye Queen wayo oba yabadde Queen wayo nga tannafa. Kanzije katini ababuuza liriruda wakanzije, tutandikirawo.